Olunaku lw'eggulo abavubuka okuva mu disitulikiti y'e Mitooma baayisizza Pulezidenti Museveni okukwatira ekibiina kya NRM Bendera ku bukulembeze bw'eggwanga mu mwaka gwa 2026. Ensonga nnyingi ezizze zijja mu ngeri eno wano mu ggwanga naye ne zimala nga zituukiridde. Kati ekibiina kya Democratic Party nga kiyita mu bavubuka baakyo olwaleero mu lukungaana lwa bannamawulire balabudde bannakibiina kya NRM ku nsonga eno nti si nnungi. Uganda njagala mutegeere nti bwe twongera okukusinga Pulezidenti Museveni okubeera ku bukulembeze okumalira ddala akabanga tulikweteeka mu matigga. Abo bonna abaligezaako okusindikiriza Pulezidenti Museveni okujja mukulembeze 2026 era nga tavaako be bali kweteeka mu matinga kubanga be balina ebinene eby'okufiirwa, be balina amahotero, be balina amataka amanene, be balina n'ebintu bingi eby'okufiirwa bye tetulina. Kirya Ismail nga ye ssentebe w'abamusaayi muto aba UID ategeezezza ng'eggwanga bwe lyetaaga abavubuka envuumuulo ezirina ebirowoozo era ng'ebbanga lyonna ekibiina kya DP kye lirafuubanira. Okubeera Uganda nga tulinako pulezidenti eyavaako eyawummula ng'ate ali mu nsi ye bwe yeyagalira era ng'avuga emmotoka okuva ewuwe n'adda mu katale n'agula ennyaanya n'abaayo n'agenda ku mafuta nga talina amukuba ku mukono. Tetwagala kuddamu kubeera na pulezidenti wa Uganda yavaako kufiira mu buwanguzi lwa nsonga ya byabufuzi. Ssenkaggale w'ekibiina kya DP era nga ye minisita w'ensonga za ssemateeka Norbert Mao yategeezezza nti okukyusa obukulembeze mu mirembe y'ensonga lwaki baateeka endagaano ku ttaka. Wabula ekibiina kya NRM kisambaze ebyasaliddwawo bannakibiina. Naye nga ng'ekibiina si y'ensonga eyabadde okuwulirwa kubanga tukyali mu kisanja mu mwaka ogw'okubiri mu kisanja kino, kale ndowooza nti ebyokulonda tebinafuuka nsonga ey'okumwanjo ey'okutandika okwogerako kati mu nkiiko z'NRM. Akulira ebyamawulire ku kitebe kya NRM, Emmanuel Maladombo, agamba nti bo ng'ekibiina tebasobola kuzibira kirowoozo kyonna ekya bannakibiina. Mba oba bavudde mu ttabi erimu ne bawa endowooza yaabwe, eryo libadde mbe lyabwe. Naye nga bwe baba nga baliisizza mu matendero amatuufu, endowooza eyo ejja kutuuka ku kitebe, ekitebe ekirabe oba etunulwamu okuyisa mu kiiko ez'ekibiina. Naye nga toyinza kugaana muntu kuwogera by'alowooza, naye nga ffe ng'ekibiina tetunaba kuteesa ku nsonga eyo kaakati. Ono agamba nti kino kiraga nti abantu basiima ebikoleddwa Pulezidenti Museveni. Enkola ya Mama Museveni era bagyenyumirizaamu era balowooza nti oboolyawo Mama Museveni yandibadde yeeyongerayo mu bukulembeze bwe okusinziira ku nkola ye. Kati n'abalala b'ebitundu abalala nabo bayinza okuvaayo n'endowooza yaabwe, abamu abakaanya nakyo oba batakaanya nakyo.